Kati nno waliwo wozino omukyala manyi abakyala tulina enkodo nyingi nakulimba nti kyomukoze nakwata amazzi bali nanywa nti yakiwulira yakiwulira nti omusajja okumulaga nti nywa ku mazzi obere nga omulaga nti bana ekyokoze nanywa amazzi kumbe musajja watwedde okyonkyo nabukyonkyo nnyi nze nalagiriranga n'omukazi eyagalaatofuukayo naye baaba nalagirira bannange musime abakazi okutuuka okubajjayo ebyovu ebyeru si amata amafu wabula ebyovu ebya kwaiti nga sibisimangako ebyo biriwa babijjayo bati omusajja yenayena nga tozinaako mwami mukyala n'otajjayo ebyovu bya kwaiti simataga nze nkyali n'olugendo amata ga bongo agafudde buba bulwadde then waliyo that white things ebyovu nga biri smart senga gyebirimu bakyala bonna oba abamu n'abamu baganda oba bakiga bonna bweba bijja birina kasawundi naddala emana z'olusooto obaddeotyaenokoona mu lusoote ne bwefukafuka kugani nkiraba muli obadde ki nkiraba osaga onaobiwulamu bizibu mboozi wallahi nze mbadde sizisimangako ezo baba njagala siniya akakyabali please akakyabali waliwo yeebuuza nti akakyabali lwaki wentuuka ku kyabali mbwirawo oba otuuse ku kye bayita ekigambo akakyabali ako kantawaani twogedde ne twogera simanye ebitamatama simanye ekivi akakyabali ako akakyabali kasita otuuka ku kigambo kye bayita nabunya bwe bayita nabunya bino ebyala byonna byonna bigenderako bugendesimanyamatama ebyo biba bigambo omwana yeeyalawo nga tamanyi nakakyabali nako bwe bakakuba ekigambo omulenzi omuwala omuwala yenna n'amalaga nomukaagenda kakyabali n'asigala ngaakyaguddewotasitulamu yadde wuliriza kyobola bange sibyagala bone yenga oli munyivu nyo tewamaze ekiro akakyabali omanyi omwana otuuka n'omugamba kati ngenda kakyabali neyebaka nga atayagala bone tokamanyi ate sikamanyi ngenda munoonya ntya onyiiza nnyo ne tokamanyi ngaomulagirira omugamba maama tereerako eno mala tugire omulagirira eri abamungu abaana nugamba we tuyagala obadde tuyagalakakyabali bakawa respect fukamira bulungi tunula mu kigambo abamu tebagala batunula bwomala okutunula mu kigambo manya wawo genda oteekako koyita akakyabali nkugambye akakyabali kakoonagana ku nje kye bayita enje kye bayita ekigambo kya nabunya ye point n'ekyokubiri nze mmala mangu oli disturbedakakyabali nze kamazisa mangu n'okoonako n'okoonako genda ogenda okulaba ki kwata mulekera omulalu olwo naayimye tekola avaawo katulabe mwe bino bibiri biraga birimu kyankalaotherwise olaba omukwano mukisenge ogirahoti n'ogirahoti ogenda oba nedda n'oguma nosooka n'opozingamu n'ogamba naawe reka tonvaamu n'opikayo ogenda okolawe naye bone bakazi n'abakazi bameka omu nga atamuzinira mukasirisa akasirisa kalungi singa oba owuliriza sawunsikawooma akasirise kalina obeeramu omukyala ng'ayina amazzi kituufu ng'aty emmana eyo erimu amazzi ya lusooto mutandika okuwuliriza ebintu nga ebintu webityo ebirina obeera kino kigendawa yogendawa wetwogedde kakyabalinga akakutakiyimaayima buli kadi
Naye akakyabali. Oh, kitegeere. Akakyabali eriyo eri abaana abakanyumisa nga bo bakamanyi. Nige bannange eri abaana abatakamanyi. By the way, onenya fa abasajja. Nina mu abakyala. Tunula munabunya y'omukazi. Tababaga kuba kubita matama. Akakyabali tebaka kuba kubita mama idea. Abaana ne wabaje kikulu. Mupapa, mupakuka. Emikira mugikwata nga gitali jamwe. Mu kifo ky'okwata omukira n'ogutereza bulungi n'okuba akakyabali okwata bbali. Omwana omugamba n'okumugamba bulungi nnyo kati. Kiki ekiraga ng'omukira? I need something. Kati olaba eh? Ekiraga ng'omukira eh? Leta ekifaananyi awo. Mpaye mpaye eki ekimaaka. Leta. Leta maaka. Kankulagewa. Bon. Wangi nyabo. Mupapa. Tetubuna wetu papa. Akakyabali kabalemye. Ku muntu amanyi. Naye eri abakazi abamu nga tebamanyi. Akakyabali kabalemye. Eri abakazi abamu nga tebamanyi. Omukazi omusajja akwata omukira gwe gulinga ogutali gugwe akankana ali mu kigambo ali mu kukankanyira mu kigambo. No, no, kugamba ebintu bisobera. Eh? Ali mu kigambo. Kankubuulire nno. Oli mu kankana. My dear uliriza. Omukazi abeera yewaddeyo omubiri gwe gwonna. Ekyo kitegeera. Abeera yewaddeyo. Uliriza baby. Hmm? Baby. Naye. Baby. Namwe mutuuka wali namwe n'owangu. Gaziya amagulu tayagala. Baby. Giramu wooti tayagala. Oyabeera mwana. Ng'onuuna wano. Oka nokulaga ajja kwegula gukka. Na tokwata wano. Hey. Wano wafu. Eno shaka bazuki mbi. Mbi nyo. No. Omukyala yena yena kasabira nga afunya afunya amagulu. Mm-hmm. Mukube kisi saidi zawa. Abamu nno bagamba ekintu ekyo nkuwadde. Ekyo kitegeera. Nkuwadde. Tononya bilala. Kati mtu hizo kuwa nga toya nduza magulu. Awata kwa gala. Mubikola bulijo. Hmm? Mubikola bulijo. Ngoita o. Mabega. Ngoita maso. Nga ya ulilo mbili gweta ya gala kwe marirayo. Awa bakazi jebali nga baba nenso nyinga zicha abali na. Nanti waliwe nsonga. Ngenso, waliwe nsonga. Ngenso nyi umkazi achazirina. Waliwe nsonga. Na tuka nukuzala ngenso nyera achazirina. Waliwe nsonga. Waliwe nsonga. Senga. Bino bye nkugambye nina experience. Omukazi asobola omukwana. Nga. Nga ina problem. Eya etya. Nga amaze wiki says. Nga agala emitwalo 10. Nalaba bone. Nga gwayagala okujjamu emitwalo 10. Ewange ensawo nga baba kiba kibi nnyate. Continue. Wambuza buziza satu sekachabali. Mm-hmm. Naye ensonga nti ombuzaabuziza kankireke. Omukwano Mukisenge Mariam Nassaka. Okay. Asangibwa ku Gwanda shopping mall near Kisenge. Okay. Bamta bone. Nange kamba sibulire wano tunaddamu.